abatajja na kujja kusane mu Thanksgiving era temusobola kiraba nti gwe nasimatuka tasasira yadigida budigizi clip ezitambula yadigida budigizi nti agobanku bamatono teri mwana yali ansasidde nze nabazaala nabasonyira ddala ne babali ntemako omukono oba omutwe batansasira mukama takibabaliranga nabasonyira ddala nina ange mba nebuuza bwebuuza kweri eyo gye bali banabazaala ebyaddala okuzaala kweri bakuwanyisa tukiwa obudde era bantu bange mbegayiridde musabirenga abaana bange mukama abakole bulungi nze ku internet kuno nze yali asinga ovuma bujjingo ku lw'okuleka w'amakaage ne baganda bange ebintu by'obufumbo tubigende empola omuntu asobola okuleka omukazi mu nju asobola okwawukana n'omukazi naye ng'ayawukanye n'antaana adduse magombe adduse sitaani baganda bange tulekerawo okunenya omuntu akuttemu ebibye abakazi si bangu osobola okuzaala abaana ne bakufuukira omutego nze nabagamba wano nti ntegeera bulungi bujjingo kyayitamu kubanga natuuka ewuwe n'enkola observation era ne mwetondera nti ebbanga lye namala lyonna nga nnyimirira n'abantu abatalina magezi mu mutwe nga nkuvuma nga nkusojja olw'okubaleka mu nnyumba nende bwe nandibadde nze nti okomye ku mugo gwa ntaana na kati tebannakuba ssimu nga gwe yakeera n'ozaala omwana oyo abaana abo naye kati basavinga interest z'abalabe bo abalabe bo be baafuula ba kitaabwe balowooza waliyo taata omulala atali ggwe bo balowooza gwe bw'ovaawo mu nsi basigala ki kuba kyonna kye bali mu nsi bujjingo kwatamu katono gino emirimu gitambulirawo twetaaga abawala n'abalenzi kola mu ggwanga lya Kuwait bakola mu mawooteeri kuba ku namba zino wammanga noti 74 72 68 4 oba noti 76 15 27 27. Twetaaga abawala n'abalenzi kola nga baweita ne ba waitress ne bakirina mu ggwanga lya Kuwait salale bakirina eri miliyoni emu n'ekitundu salale waba waita ne ba waitress miliyoni 2 bakuwaawo okusula bakuliisa transport obujjanjabi mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka ekyo kibadde tekiriiwo contract ya myaka 2 mutambulirawo interviews zigenda mu maaso ate abakulu ba staff ba Uganda baabagambye nti ssente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa bakubireko twesangeyo baganda bange fenna tuyimirire ku kituufu nti entalo mbakadde baffe tezirina we zitukwatirako ng'abaana tulina kulwana kugatta tuleme kwefuula nti ffe abamu twava mu ggulu naye ng'entalo mu famirizi zaffe mu bakadde baffe gye ziri naye no bwe tupulitendinga nti omukazi tebamuleka mu nju omusajja tawasa mukazi mulala omanye ekyali mu nju eyo omanye ekyaliyo omanye ekyaliyo omuntu okufuna obuzibu n'okutuuka olwaleero nga tebakubanga ssimu omanye ekyaliyo abo bayinza obutaagaliza muntu magombe baganda bange ebintu by'omukwano tubigenda empola kyovola baabantu bafudde oli ne bamutomerera ku geeti nalabye omusango guli mu kkooti abaana batta kitaabwe guli mu kkooti emisango miyitirivu n'owulira nti oli baamugulirira akola training emmotoka emutomere naye nga mukazi n'abaana bye babirimu bujjingo wawona kufa era nsaba maama makula akulabirire mukwano wafuna obulamu obw'okubiri tewejjusa mu nsi eno basajja bangi abafudde basajja bangi abafudde ng'olukwe lulimu abaana n'abakazi baagala kutwala bya bugagga nga tebafiiringayo ne sorry about you sitole mwezi ri muno eriyo n'okugenda mu kkooti baakwatibwa ku nsonga za kutta kitaabwe omukazi n'abaana bonna kyovola bannanga omusajja bw'akwatangamu ebibye n'anoonya obulamu obulala tukkirize akole ekyokusalawo mu bulamu obwe naye abantu olaba bujjingo yakoma ku mugo gwa ntaana na kati bakubanga ssimu oyinza okuŋŋamba abasobola obutamuwa butwa twakola ensobi twawagira abantu abakyamu ekibinja ekikyamu omusajja yali ku mpiso era ssebo bujjingo nkyakwetondera
Nze nalisima inti luli nkuvola nkukuba ebivume byokumukomola okuleka mukazi wo munju. Ngasima inti omukazi n'abaana magezi temuli. Nti osobola okukoma ne ku mugo gw'entaana. Emagombe n'osimba yo kitooke. Omwana n'atagamba nti daddy. Kulika sitaani. Mukama yeebazibwe. Eh? Twayimirira n'abantu abaagaliza omusomba okufa. Eh? Kubanga kiragala watu. Buli lunaku mwogera, press conference muziberako, kamera muziberako, eriye yali agambye nti webale Katonda olw'okuwonya taata waffe okufa. Ne musobola musuubira ni munaafuna taata omulala mu nsi. Ne bwe munaasaavinga interest z'abalabe ba kitammwe. Kutuuka kumuwa butwa. Teriiyo kitammwe. Mulala okuleka Bujjingo. Ate ka mbabulire, byonna bye muli mu nsi eno mubiri lwa kuba Bujjingo, linnya Bujjingo. Era omulabe bamwekana abakoze sensobi Bujjingo nava mu nsi you will be nothing. Tujja kuba tubalabanga TV evuddeko. Mwagale kitammwe kubanga bye muli mu yonna n'okusembezebwa abalabe bwe. Ye. Kale kituufu bagaga okumusinga, balungi okumusinga, baamaanyi okumusinga, buli kimu kyonna netemwerabiranga babaagala lwakuba tebamwagala. Naye atatta kitaawo. Simanyi nti aba akwagala. Obugambo mbubalekedde nganze. N'ekyo kye mwakola si kituufu. Mwandipulitendinzeeko. Ffe ku mufutuka ab'amaziga nga tegaliiyo. Tusaasira abalwadde tukugamba nti twakusabira nga tetukusabirangako. Okitegedde nti mu Buganda tupulitendinga. Naye gwe n'oyolesa omutima omubi. Wadde akasimu, wadde okusaasira, wadde ka message, oli kye wali oyagala mulambo. Mm-hmm.